Actus Waco. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Natandise da okutalaga chengamba okugwe egwanga lyonna chikudwana vin drive stress free nzena nyifikal box sana nyinga tedula professor majegerenja galo kwaniriza ko lyoti obulambuli butia oyinza okubate weyagala nesigwo sose abantu bakowu atabantu beyagala Uganda limu abantu babikebyo wali wabakowu ngoli yakowa ngane bo mutunuli roti akulabanga obagwe senteze ane wabaya baline emirembe gyabwe ngabo bo tayagala nakumanya muri muti abali eyo nalabye we kinusu nga kiriko mutogwo omwami omu tukutumide ko nyosebo mweyagalide munseno nakolwa lero nakusomozi 10 mukuru wa Chagulan Center atongozo balonchinze somere ligendo kutendeka banabyabufuzi so tuinzo kubata tujja kudayo kulabi vumo teri mwana jja kuvuma kubaba jja kubaba mutendese ndoza feba mukuba na somesa abantu abo bogera batia ku mpewo za TV bogera batia mu bantu bikibe ba postinga ku mitimbagano ebi byonna somere eri alitongoze kamoche wali ekitebe ngatana kizza kavule omukyala parliament alabikanga yabadde awutanye nsimbi zebagamba nti abadde simagola w'ensimbi naye bataddeko kalimbo eza speaker kanayo lwalera akwatiddwa eri ku nsalo ngadduke mutukula obadde wa abasaya ID abamugee nti mama toyina gyolaga Ismail abeera wano so obubbi mu ggwanga bwo bwamaanyi nyonyonyini ddala President Museveni bwe yadde ku lunaku lw'abazira yagambye nti agenda kulwanyisa obubbi akuuke n'ejjembe badde ngenda kugamba nti kankireke alright tuli kamwocha wano MTN everywhere you go MTN gwendi naye yandese wano ku dining ya feno kati kulike ebikola osanga abali abatudde nga bakola byabwe kyengulu bo kyagonja wali kwegamba bwe bityo abantu bwe obulamu bwe tuli mu olwaleero salamu aleikum wa aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatu oliotya yeri sebo obulamu bwe yagala obulamu sibu bi erinya yiga asiraf yiga asiraf mwatutte ekikopo kyebika byabaganda ndo engabo tujiina mu mwinenga tujiina Mwalwanye. Twalwanye. Wemye tugenda okusomoka awo mbibinja lwali lutalo. Tebyali bya. Twakola obama liri gali nga ameka. Naye twamaze ne tugiwanike engabo. Paka lo mwagiwanise. Yes, sir. Saba sajja ndoza mwali e Namibia. Owai. Alaika aliye e Namibia jalamulira. Ndio wano kuli abowe. Taliko. Yakala mulire fe tuwagala alamulire wano atala mulire e Namibia. Ine bane bantu mwe. Nalaba ko olumunga bamutisa omunigi nanga guddugala nengane nyiga. Okay, omukulembeze buli wabera ku mikolo. Mabega ka waddinganya emikolo gibadde nga ebiri. Okusooka yagamba nti abantu abamuninaanye bakuba abaagala omulaba ebikono. Okkiriziganya nakyo? Ekyo kye kisinga obunene. Kye kisinga obunene. Ne bwabaagaye nti akuwadde emitwalo 10. Bw'obanga tagikwasizza, oyinza obutafuna oba okufunayo omutwalo. Winzo okufuna omutwalo wabanga si yaze kwasiriza era mwabo abajjo eyafunye omukisa yoyo gwe bawadde obujjanjabi n'amukwasa dokitawe n'omulala gwe yawadde baasa naye ono wa takisi abo abagenza beyasuubiza bwe yabasuubiza byo yabyanswa jajjifuna yajjimuwaye nga ye Museveni president yajjimuwa naye okugenda okumutuukako kye kijja okuba ekizibu ebintu naddala olunaku olwabazira nga olwajjuzi ebintu ebigabwa nebye boogera ddala ku lunaku olwo biganyulwa bannayuganda oba tebiina kyebyebaganyira yadde n'akamu tebiina yadde ensi terimu muzira omuzira mweguli naye mwebali abazira abazira mwebali ne sibebalina okufuna ate sibebabifuna leka naawe sibebabifuna kati beti nduguni nabosa asebugwawo omudaali gwe yafunye imuzira yalwana simanyi yani kati ya ugamira kati oyo bwenku waddeko otugandi nabosa yalwana
Niro akubandi ya mujja mu opposition na mutwala ya muwaddo mudali ogolo okubandi yavudde mu opposition na yingire ni alemo olwafuso omuzira kuko omuzira okay bakachi boineri bana Uganda bana Uganda bongerera dala kugwa musubi bubi bungi muzeya gangenda bulwanyisa tabulwanyisa chichi andi ati obubi butandikira dala waguru wenyini waguru wenyini wewasibuko obubi wenyini kubanga bobera nga gwe mubi omukuru Kakare itegeza nti nabano. Kubanga tiyayo geddewo kuchogama nti agenda kulwanyisa enguzi. Naye ate bwe yamaze n'agamba bano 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 bebali mu okujjamu obwesige mu parliament n'agamba agenda kwogera nabo. So yali badde awanyiigira dda n'agamba nti abo mbagobi. Naye ate kati yagenda ogira onagira agamba nti abo mbaleke. Bana bange. Wano yagamba kulwanyisa enguzi Betty Kamya bwe yatabuka n'agamba nti ate abo. Mwe munabango bakutte bubi bagenda kutwala atesendi bazitwale bweru weggwanga. Babewa no bazimbewa. Nina abagamba enguzi Betty Kamya giveka abantu bajikubajirie. Salamu TV neyanza neyanze kitata. Webali nyo badala tuli Fernando za NC embero jiraba. Fetu wetuli abasajja bali wana government wano fetu ine mirembe ku dining wetuli. Chikudawanda evening drive bwetyo bigere tuba nze nanyi ngate dula Professor Majegere kamo cha wendi tuba nga toli mujasi. Siri sebo. Bage na polisi ne bagamba muve ku ngoye ezefaananyirize za maje arenda boyamba de big green. Kye kikufaananira okubandi nyamba de maje. Oliotia. Ndi bulungi nyose. Erinya. Amanya joko Isaac Bomboka. Isaac Bomboka. Emirimo gigamba ki? Alhamdulillah katonda akyakuuma. Okola mirimo kiwa. Ndi muvuzi wa boda boda. Boda boda oli muzira ani muzira wo. Muzira wange. Muzira wange mama wange ne tata wange. Mama kusinga mama mama omuyimbidaka imba bangale yantereka dene nyo kubanga nchatemya mulubuto namala nobera ngo olingo omulalu oli attaka attaka uvuga gogoro su oli bukunya yes nibyo nana abigumira naberawo iyo waliwo omuntu go tulina noga nena ye yali ko bukunyanga nyina munaza butufu atsani sibo okay onakulu abazira ebigambo byogerwa omukulembeze gwanga biba bya kuzamba na Uganda subi abazira dala beba abaganyulwa mu Uganda oba abazira bali bade basinga nokuganyulwa mu bandi bade beruwero nze nsubira ndi mu Greater Luwero yo najeva ne jekoma bandi bade baina ebibuga amakubo nga matiri bona ndozanga ne bandi bade bafuna dane city makaya NRM ma, yani badenga hanga uli andi batuga makaya NRM wakati nupu ya jiuza ya lwani nupu ya jiuza techa yeah. Makaya NRM ya yuzeru we kati makaya nupu olokuwa brenda na Kenya na abalala aha mruta maguzo mwera vide we msaye gogo akaba ko mwera vidoyo gogo tunna muko chichi echichaganye abantu okuganyulwa mu bintu bya Uganda kwe kusubiza ne batatukiriza Museveni singa tusubiza na atukiriza kijja kuyamba ka abantu nebuli wo subiza noleka munsa woyo bato nacho oyambi kiringa kuwera wano pichi njikuwerede kamo cha wano mukati atenze kenyini nyini nenji kubira ke rugogo bypass we chiri wana munenze nakuwadde nenga atera nze wo munza akoze echi wajib nze njibye karolo manku wadde ah obato mpati ye kati bwe inere Museveni bwali akusubiza nayo kukuwa okuita kubala motuke wa Museveni zo wabala marezi singa Museveni za agenda kuwa yagambia jabalu anyisa ababa kube abantu bebikono tasobola olwensonga nti enguze soka mu parliament nanze nsabira nyo parliament yeyo olunaku lumu singa kisoboka negwa kensa sagenga batu debo nanga batubonya bonyane bakomao negwa mwe echi oba kugamba katonda yainzo kusinga okumanya ngene nkube etonya tonyeno ladu neji kubo bamu sisi negwa wansi ne tumanya ndi buli abade mu parliament akomye yo tugenda funa lije mu ndala ne tulaba election is waliyo bayayi za waka bisatu bemu aha nambe mu otunulira segona segona musajja mugezi na yete katatena ayogera kasasiro si yandi bada ayogera kasasiro segona nyiziza nyato olioli Awe bitano twamujja kengalo kwa president yatugamba ebitaina makuru tobiwa makuru mpuga twamumaliriza alonchinge telya mugana ne yali kuli ya Buganda ana buli anamugoberera wakulitukako katonda watu tuyanze kubaka kibo ine eri abavubuka obaka bunyine eri abavubuka mbakubiriza kola lwakubandi munaye tukola okoleta ano
ogenda okumala abalamu nga n'15 tosobola zituusa waka enkya n'okomawo nga toyina ennyonta nnene nnyongo linga atannakolako bwe buzibu bwokka naye okukola kikulu ate tuli bakozi naye lwakuba munaye abatukulembera bo batufuula abadongo yes tuli badongo kasita bobi aguddewo essomero ly'abadongo ly'abakulembeze osanga tujja kubangukira eyo nze nanyini ngateedula kano wendi wano nagenti eno mba waka tunyumya n'abantu baffe ekintu kinyuma ndi ku dining kamwokya wano bigenda bitya nze nanyini ngateedula oli otya obulamu buli butya obulamu tebwandibadde bubi naye naye enkwasaganya y'emirimu y'enzibu bintu bikaluba bikalubamu oyagala byabwerere nga nawe oyagala ofuuka omuzira bakuweeyo omudaali oba katakisi nedda nze nkola nnyo nze ni musajja mukozi okola ya erinya enze Okech David Obadia Okech baba waali waleero baba era agenze kwasaganya mirimu gye wamma mulengedde wali mu kkubo ng'agenda ye olunaku olwabazira ebigambo ebifuluma biba bingi nnyo n'okusiima abakoledde ensi beba sima beba tufu obagwe waliwo kyobulamu nze mundowoza yange ngeri gye simanyi baalwana nebe basima oba beba tufu ekyo simanyi sijja kulimba olaba kirabe nze ndaba bulabi gwe baba basimye ndoza yabo oyo kuba gye baalwanira saaliyo waliyo ne gye basimira erambira ba ku TV amawulire ge gabireeta kati awo mba simanyi bulungi awo njya mba nnimbye ensi ku mikolo egyo omuzeeyi asinzirako nnyo n'atugamba bino wammanga ngenda kulwanyisa obukenuzi ababbi n'ebirala kiki ekikyagaanye okubanga eggwanga tuswala buli lunaku ogenda okulanga abali eri waggulu ku ntikko be beenyigiramu ebyo ekisooka ba middlemen bano bantu bazibu nnyo abali wakati w'abakulu bali naffe aba wansi awantu awo waliwo obusuubuzi bw'amaanyi nnyo oli ne bw'atagenda China aba agaggawadde kasita obeera middlemen oyo bbulooka waabo wakati w'abantu ba wansi n'omukulembeze w'eggwanga oba mugagga nnyo eggwanga liragawa bwe tuba nga tulemereddwa okulwanyisa obubbi obwo era lirina wansi lwakuba tukyali balamu n'eggwanga lyo liri wansi onakulumba abawo yagambo oyagala balitunde ye bamwekezize bwe kyandibadde naye tebasobola ditunda kubanga balina tujja mu ssente basobole osasula looni zaabwe bantu bali mu looni gw'olowooza nti beewolera ggwanga nedda ye yeewola omusingo gwe ye mmwe mmwe muyina osasula kati ffe tukola nnyo ate naffe tukolerera mu buma ne rondaling obwo okola ng'okolera mu negative ogenda ova ewaka nga bakubanja 5,000 ojja n'okola 3 ate ne weewolayo 2 gy'osobola okgattako enkyobulamu butambule okitegedde so abantu era omuntu oli yeebuzaabuza nze ndi bulungi neebaka otulo alimba yeerimba obubaka ki bwolina eri abantu abantu bonna era twekwase katonda kubanga ye muyinza wa byonna awatali ekyo tuli bafu budde waawo sebo neyanza neyanze amina sebo otera okutumira ku bantu bo akantumira mukyala wange Nagujja Sharoni Nagujja Sharoni ow'enjovu era abakodomi bange mwenna ab'enjovu mbatumiddeko nnyo afumbira ddala emirimu akola n'akanyiriro ndowooza okalaba nkulaba era mukutetenkanya okwo okw'obuyinike bwe tuyitamu tetenkanya neyanza neyanza egebba wa Nagujja taata w'abaana oli otya oli bulungi ndi bulungi uganda bonyiize kiki mbeera mbeera yekutula embeera yekutulira okyali muto nze ndi mukadde emyaka leka naawe omuto aba n'emyaka omukadde aba n'emyaka emeka oba mbeera yekutula naye ng'okyali muto abeera n'emyaka emeka kireke yebaleko erinnya ndeka omukadde omukadde aba n'emyaka emeka ndeka musajja mukadde baba wonaze nebana abasajja beyagalidde e uganda kanda ekiri muno salaamu warahmatullahi wabarakatuh nengateedula esebo kali katya
Tula, tula tunywe kachai. Kachai kako. Ndiku dining kasufu. Ukauli danti kachai na ikalimu kalimu kali akajani. Omwana lunze chai wenja ye. Nene male nkuba. Tuja kufa. Si eh? Eh. Oliyoti. Njendi msayo. Obulambuli buti. Obulambulonji. Babuze ko babulire rinya. Alamusiza nyo abalabi ba Sanyuka Salam, Salam TV. Mm. Amanya nedobo zinze Okot Steven. Agakole sente yenze kabuli. Kabuli, baba woli. Baba woli, hey. Gwebalabye. Uh-huh. Ebintu mugigambaki? Tugezaako mpola mpola. Lwaki mugezaako bugeza? Ebintu byonna mpulira kugezaako kugezaako pichi kati baba wola mpole. Tojja kuba nti ononya bukadde bunogule pichi pichi. Era baku ononya ya ataano awo ne bakuyiribya. Naye nga gogo weegali ataano. Ataano weegali. Fizi za foka fizi. Fizi za foka fizi. Buli omu akola. Kasita baleta privatization. Buli omu akola bibye. Uganda bwetyo bweri. Abantu abatakimanyi tuli mu privatization buli omu akola kyasobola. Omuwendo nze gwensalawo gwenkola. Yeah. Baka kati ne ongamba kutwala mu kibuga ne ga mutwalo. Toyina woganira. Ng'ana nga ntambuzawe bigere. Bule bigere nze yange mbanji sigaza. Uganda olwo tulagawo tubantu tuli bwetyo. Government yabireta ebyo. Abazira bye bafuna ne bye batekeddwa okufuna. Dala bye ebyo nakulu abazira abadde lwajjo. Byo babifuna. Mumanyi. Byo babifuna. Okubifuna basobola okubanga bayino bifuna. Oba bitono oba bagamba katono kazira muliiso. Naye ko kafunye. Katuse. Ko katuse. Kuba nako kayingira mu babuloka. Muzeyi abantu babate batya. Muzeyi nalagira nti okoti oyo muwe bintu gwe n'ogaana. Taxi wajira byeko gye yagabye. Sinagira bo beri mu kikubo kya buloba kimyufu. Ye bwe yayogedde nti gwe bakuwe taxi. Baji muwadde. Wajira byeko. Sajira bye. Katedula wajira bye. Ejja ebawawo. Chengambo muntu bwoba mpadde. Ta nkuwadde simu. Okwate box enkalu oba box. Oba box enkalu oba box erimu. Sikusonga ndi kuwade taxi. Kuwade taxi ate babikole. Wali wakagambo ko kulwanyise nguzi ke enaku zina abadde akogera ko nnyo. N'okulwanyisa ennyinyinnyo bano abamulinaanye okubanga bakuba abaagala omulaba ebikono. Kiki ekikyagaanye okulwanyisa obukenuzi mu ggwanga? Mamu Museveni bw'aba agamba buli lunaku nti ajja bulwanyisa. Tasobola bulwanyisa kubanga bo bennyini be yateekawo bantu bakimanyi. Etandikira mu bo. Seno wansi. Ekyennyanja bwe kiba kivunda. Kivunda ki? Mutwe wali ebivi. Kitandikira ku mutwe. Tekisobola tandikira ero ku mukira. Kati ye yennyini yenguzi. Kati akole kyeveewo. Katonda yasinga okumanya. Tumira abantu bombe wano. Kantumyeko bakozi bannange wano ku stage wenkolera. Tunywera akachai. Tunywera akachai naye to teka kujjaako ennyo. Naye ne mukyala wange waka. N'abaana bange bannaye mbaagala nnyo. Mukama Katonda abampeere kyemusinga okwagala. Inayo mwana gw'oyagala avuge boda. Mulimu si mubi. Nze omwana kyoloza mu boda boda mulimu bataasoma bokka. Mbadde ndowooza. Ogeremuko ku luzungu wano essaawa nga nnamba nga tetulina kye tuzzeemu. Mwe mweteekekako gwe ne muganda wo muli beeri oluzungu muyonka luyonka. Abantu abalina diguli ne diploma munno. Mwe bali bangi. Bambi. Kwa kakati saa zino bw'ogenda wali eri public service. Bw'oteeka ebipapula byo. Goloza ebyo tebiriiwo. Weebiri. Goloza ebyoli tebiriiwo oba ebyoli omukulu. Weebiri sebo. Naye wali abali mu office ezo ze twagala ez'emyaka 25 okudda kwana. Waliwo ba myaka 8. Ali mu office. Mu office eyo myaka 8. Agiremeddemu ate ye. Lwaki agiremeddemu alinda nze mutabani we. Nve ku university wali. Nze mbanzirawo. So talinda muntu nti azze. Kati gwe bw'ombuuzizza eky'omwana wange okuvuga boda. Bwe mba nfunamu ssente zimuweerera zino z'asomesa. Omulinzi ajje. Ajje naye anaaweerera aba. Mira abantu bombo. Atumidde banaye mbagala nnyo mbere bulungi. Eyanziza. Abale nyaba dala tuli Fernando za sajjo balabi nagendi girlfriend. Ne banna ano omusajjo sajja mukuru.
bino byendiko bya chikuru kyobola mbibuza mwe uliotia ndi bulungi ta obulamu tutulina tabu manyibwe mufuna kumvi muba mutegera nnyo kusinga fa bato enga nange ninenvi eri nyani tata manya bampita Finance Friday Finance Friday Finance okora mirimo kiwana nze ndi museje nange mvuga boda wano naye katina chusa mundu katukutuku kali ovuga tukutuku osomba bintu wano wena sokera sokera wano kati go kifunyemu nkifunyemu ero mwana kya bya kugamba ojivugide myaka emeka tukutuku yonapi boda ngivugide myaka 15 Si wasala au college. Mubodo mukuvugira okuvuga mu emyaka 15. Mwana wange nzije mu byamanyi. Nigwe to sana mudali kubera muzira wa Uganda. Katonda yamanyi kubanga muboda mperedde mu abana bange banna bafunye degree. Okaka so ina degree nyewaka. Kuva mu boda bange abo burabe bajja kubulira. Be baliwo. Kati abo bonna abo bakati bampita jajja. Wali jaja. Igulizili awe uozi huu. Wakati wa kutana asemba ina yali nakawa. Ajagireta. Ene na yajireta. Ajagireta. Kwe. Kala. Olimu bii okola wa? Nje ndi museja nkolera wano. Wano. Sina wewe nkolera walala wana. Golu dembi ntubino. Nemi haka jikuzeko. Olunakuru awa zira luno. Aba zira dalaba beba tufu abafuna. Beba ino kufuna oba. Ngaba zira sibategeera nnyo lwansonga balwana byabwe nange ndi wanundu wana byange nange ndi muzira kusaidi yange kata kati goli muzira kusaidi balwana byabwe nawo lwana byabwe nabo balina kye banwalira nange nina kye nwandira enguzi lwakyeremye muzeeyo kulwanyisa ate enguzi obubbi obukenuzi omwana yakikugambye dda mutabanyi wange omusawu Yali asoma wano mulago. Moroka ne jenkona. Ne bakutomera. Ne bantomera ne banteka mulaga okukitanda. Bambi. Kakati abaana abo ne basoma bajja. Bangi nnyo bandaba. Naye omwana yangambye ekigambo kimu. Owo. Nanga tatu ulaba. Agaseja gakulu agogondo galaba gakujanjaba. Tigatuagaliza okubeera wano. Tusome na pia wa dokita. Gatubuza bibuzo. Ntina ye mwe musoma. Mugenda kula milimochi. Dala cha magezi echo. Ngo musejo mkulu. Oludo ngo kule olimuchintu. Atuwa buza banu wa basoma. Musoma mugenda kula. Yali yamanyi tupasome. Chichiche basome lila. Yali takimanyi. Basoma kuwata siku kufumba siku kujanjava. Echo chabu tamivu. Chabutamivu. Sibu nianze. Wakachibu ineri manna Uganda kubaba abantu bawedde musubi. Abantu tibagwa musubi. Abantu tibagwa musubi. Bakole tukole. Okay. Kubaka akati. Nzo okulaba nga Katonda yanjagala. Nitusa bode eno ningenda wali. Byonna bya Katonda. Sibwe. Ojja kusanga te mvawo. Ngenda ate kumoroka. Kubaka tikati njagala. Njagala pamiti yoina. Njagala pamiti. Okoye wakowa boda noda kutukutuku. Okoye tukutuku oyagala moto. Njagala kanu elfu. Kaerefu. Kye njagala. Okole mirimu. Nga ungendele dala mchala unyinyuke Kampala. Nianze. Omusajja omulabye oli wa 40 akike mpaka akike. Mpako yange ninyo wa puli. Ninyo wa puli. Apuli webali. Kaleta. Wa 40 wa Hoima wa Masini. 40 Chenjojo district. 40 Chenjojo district. Webali. Okay ndo sabanafe abali e 40 oli bulungi. Weyagala. Obulamu buli butya. Erinya. Julius. Mirimo gigamba ki? Lambora. Weyagala. Kula mirimo ki wano? Kula mirimo ki? Ndi wa boda. Ndi wa boda. Etambula etya boda? Nga tolina maanyi. Maanyi we ndina. Ndina maanyi. Olina maanyi. Okay. Ndi ku lunaku lwa bazira. Obamanyi? Tomanyi bazira. Ekintu kye bayita obubbi oba obukenuzi oba obuli bw'enguzi. Ky'okimanyi? Obuli bw'enguzi obumanyi. Tuogira kuunguzi ojimanyi. Ebyo byonna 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 byonna. Tobimanyi.
Munsi mwoli mwo munsi. Sinzo kuba tulina omuntu nenga taliyo. Salamu TV Timbole Mirembe chikudanda Ving Drive Stress Free Zone na nyinifika Alibox sana nyinga tedula Professor Majegere MTN Mama yande SMTN tuongera kujukiza nti twagale bena nafe tambula nafe. Nyongera kukubiriza gumu na Uganda aliyeyo kola nyo kola ngo muddu oliyengo omwami. Abana abo bwala bali wano bakola mirimo batambuza ne munange. Taswala yo kutambuza kachayike na kachipusike na kamere ne agama nti kale katukola. All right ngenda kudda tova wao. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable.